abalunzi b'ebisolo erwabenge mu Kalungu balumiriza abasuubuzi nti bakuku sente ze bagula Tanzania ku bbeeyi ey'okudondola ne bazireeta mu Kalungu nga mwe mwajjidde n'endwadde za kaluso ne bazisiiga mu zaabwe okwavudde okubazzaayo mu kalantiini. Mu lukiiko olugendereddwamu okutema empenda ey'okulwanyisa kalusu olwatuuziddwa ku ggombolola ey'erwabenge, abalunzi batabukidde abasuubuzi be bataddeko ebiragiro ebikakali ku banaakwatibwa nga bakukusa ente endwadde ne baziyingiza mu kitundu. Abalunzi bagamba bateekawo bataddewo etteeka lya kusiba omuntu emyaka etaano. Gavumenti yo bw'eneeriraba kubateeka baliva wano ligendagenda wakati mu gavumenti naye nga liri special nga lya Rwabenge. Ndeba ng'ekibonerezo ekibe ekyamanyi kuba etteeka lyetaaga tulikole nga n'enkya bwe linaabanga kaseveni yataliwo nga mwana we yaliwo fenna fenna lituyambira wamu. Ssentebe wa LCA 3 David Balemezi Segawa naye omulunzi akkiriziganyizza ne balunzi banne nti abasuubuzi abeerowoozaako bokka be bafuukidde Rwabenge ekizibu okugizzanga mu kalantiini buli budde kuba babadde baakagijjibwako ate ne baddizibwako. Batadde nninga ku basuubuzi Yasise Buliba, Aaron Kawuche, Sulaiti Suna, Kamada Kayongo, Hussein Lukwago ne John Bosco Lugonda nti be bakana luzaala ab'okusomba kaluso gwe bajje Tanzania nga bakimanyidde ddala nti ente zaayo ndwadde. Abalunzi Fred Kalama, Steven Sande n'abalala babalaalise nti ente zaabwe tezijja kukunkumuka nga babatunuulidde. Lugonda ne Yas be ama basubuzi beba teri muntu anokubulire abadde okolera wano kituufu minga baba teri muntu waleeta bulwadde obwo nga bugenderedde. Fe tugenda kuziyiza Rwabenge, tugenda kuziyiza Kalungu butayingizaamu bulwadde. Tunuulire ekintu kino nga totunuulira lwaleero Sulaiti kuba waliwo obusuumu. Bano balaze okwennyamira olwa minisitule y'amagana ekulirwa minisita Bright Lwamirama olw'obutamyumyula nnatti ku bajja ente Tanzania okuziyingiza mu Uganda. Ensokuddemu obutemu simanya ntalo z'amawanga simanya z'amadiini ntandikira kubyanfuna. Disitulikiti yafunye eddagala kuva mu minisitule y'ebyobulunzi n'ebyobuvumi n'erituwa kuyamba abo batannaba kukwatibwa. Mu ngeri y'emu abalunzi n'abasuubuzi b'embizze balaze okutya olw'omusujja gw'embizze ogubaluseewo. Mu nsinkano gye babadde nayo ku Hotel Africana bagambye nti omulimu guno guyimirizaawo abantu bangi nga kati basobeddwa. Dr. Rebecca Steven ategeezezza nga yewasaanye okubaawo ekikolebwa mu kutangira obulwadde buno. Tukkiriza buli muntu avudde gy'avudde kumala gayingira faamu yo kubanga tutambula ku faamu ez'enjawulo. Bano era bakubaganyizza ebirowoozo ku mbeera y'obudde, emmere y'embizze etali ku mutindo nga Dr. Simbwa David bw'alambise. Bw'ebeera endi emmere giwandiise emmere enzungu oba bagiyita maize brand oba kasooli, maize brand eba ne kasooli oba n'ebino ebirungo ebagattamu, omulunzi agenda n'abigula gy'aba abisanze. Overall we saw demand for pork in Uganda continuing to rise, so we got interested in the value chain. So we started with some scoping studies to understand how the value chain looks like and identified some of the key gaps in the value chain. Senabuli abagalaina ne peace navuga ebakusakide gulire lino ku Rwabukedde TV.